Mwagale nnyo kubanga mugoberera oli ku mukutu guno ogwa Uganda Lifestyle ze Salina Sif. Mbagala nnyo bannange. Ensi mwebale kubanga mugikwasa buvunaanyizibwa, mwebale kubanga mupakasa, mwebale kukazana, mwebale kubanga mukola. Kakati waliwo omuvubuka yafiridde ku beach, abizaalidde banyi niyo family itabuse. Songa ate mbadde njagala nkuwe ebbaluwa kalindali Emmanuel Wamala gye yawandiikira mutowe we yali nga alumbiddwa omutuju ng'agenda kuumiza omukka omusu. Ebbaluwa erimu ebyewuunyisa, yaakazuulibwa juzi mutowe lwe yagenze maaso n'okuba ng'ava mu bulamu bw'ensi eno. Kale kakati nno omuvubuka Dickson Parumu myaka 26 yabizaalidde beach eya Nile Discovery Beach oba beach ni yatumibwa nyege saidi zawali jinja iranga kigambibwa nti omukulu ono yasangiddwa nga afudde ku beach eno era bingi nnyo ebyagenze maaso n'okuba nga byogerwa wakati w'abatuuze poliisi ko saate empozi n'abagenda maaso n'okuba nga bakola okunonyereza okwabwe. Kigambibwa nti beach eno abantu bangi nnyo abagenze maaso n'okuba nga bafiirako. Waliwo eggulu eryasoose okuba nga lifuluma nga liraga nti waakiri abantu 30 be bagenze maaso n'okuba nga babbira mu nnyanja kati ng'omuwendo gw'abaakafa tegunaba kuba ngutegereka naye nga waliwo abagafulumizza nga bagamba nti abantu waakiri 6 bo bagenze maaso n'okuba nga bafa. Poliisi teyanyeze wabula ku mulundi guno kyakakasiddwa obamu ku batuuzi nga bagamba abantu 17 be bagenze maaso n'okuba nga bafiira mu nnyanja oluvannyuma lwa poliisi okuba nga yasazeeko biici eno mu budde obwakawungeezi wamu budde obwakiro nga saaza kafyu zituuse abantu ne badduka okwetaasa ekibabu n'ekibambulira ne bagwa mu mazzi era bagenze okwagala okutaasataasaako ng'abamu tebalabikako. Wabula okusinziira ku poliisi bo bagamba era okusinziira ku mwogezi wa poliisi eno mu bitundu bya Sezibwa Helen Butoto agamba nti no ebyo ebyogerwa bo tebabimanyi era poliisi tenakolako kikwekweto kyonna kugamba kufuuza na kunoonya abantu ku biiche era be bajogera bajiwayiriza era teyina muntu ina gwe yagobye wadde okubaako atempo zino ripoti yona gyefuna kufa kw'abo abantu era bo bagamba nti okusinza ku muntu ono ye gwe basanze ku beach nga ye Dickson Parum bakyanoonyereza ki ekyageze maaso n'okuba nga kimutta naye ye gwe bamanyiko kuba bamusanze ku beach nga afudde. Wabula abamu ku b'oluganda lwa Parum okuli Moses Kabuye Kosa ne Hadibu Mutega bagamba nti poliisi eteekwa okuba emanyi ku nfa ya muganda waabwe oba ku nfa y'omuntu ono kubanga be babadde bagenda maaso n'okuba nga bafubutula abantu. Poliisi byegeze maaso n'okuba nga yeegaana abantu balumiriza biici eno okubeera nti ebadde ekola n'ebiseera ebya pandemic oba n'ebiseera ebya COVID-19 newakubadde biici zaggala n'okutuusa olunaku olwaliwo nga tezinaggulwa bagamba nti eno biici ebadde ekola era nga kigambibwa nti waliwo abanene abakolaga ne poliisi nga bo munnange tebakwatibwako tebakoonwako babayita ba nantagambo bako era nga bakolaganira ddala bulungi ne poliisi. Yensonga lwaki bino byonna bigenda maaso n'okuba nga bivunvukibwa oba nga bibuzaabuzibwa. Kale nno mukimanye bulungi nnyo nti biici tezikolera mwewala okubanga muzigendako n'okugenda bifi batakkirizibwa abantu kubanga ebimu ebijja okubeerayo oyinza okubeera victimu waabyo. Naye omuvubuka bw'atyo Dickson Parum ye bw'atyo yafudde naye kati abafamire batabuse baagala poliisi esobole okubanga enoonyereza okufa kwa muganda waabwe naye nga ye bambi ate obulamu tebukyadda. Kale katono nnyo kambawe ku baluwa ey'enjawulo eyawandiikibwa Kardinali Emmanuel Wamala ng'agiwandiikira mutowe oluvannyuma lw'okulumbibwa eyali oba omutuju eyali agala omumiza omukka omusu oluvannyuma lw'embeera eyaliwo n'awandiika ebbaluwa eno. Mutowe yafudde ye mugenzi Henry Kyabukasa era ng'ono yafidde ku myaka 92 era ateekebwateekebwa kuziikibwa. Naye ebbaluwa gye yamuwandiikira ng'alumbiddwa omutemu mu ofiisi ye yali esoma bw'eti. Yawandiikibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa February 1992 Papa Kardinali Emmanuel Wamala yagenda maaso n'okuba nga alumbibwa omutuju Said Bingo. Abamanyi ku story emuli okuba mwagimanyako
abatajimanyi kamujitegerere wano mu 1992 Kadino Emmanuel Wamala yalumbibwa omutuju Saido Bingo oba Saidi Bingo ngono yali agala mutta oluvannyuma okuba nti yalina ebintu bya mwagazi bayina abantu bayagala nga singa abatabafunye Kadina agenda nga wabafuna Kadina amuleka kakati ebyabaawo bye bino. Omukulu ono yayingira mu office n'asalako Kadina ng'enjogera ennaku zino wabula n'amugamba kola byonna byoyagala nze wenfuna kye njagala nga nkuleka ngenda wabula sikifuna ogenda kufa era Kadina agamba ye yakola buli kimu kyayina okukola tamugana kugenda kukolewa kyayagala office agikolamu nga bwayagala awandika byawandiika ebiwandiiko talina kyamugana kola era teyamuteeka kuba ku gun point teyamukolako kintu kyonna wabula yamugamba nganze nja kutulika naawe singa wabaawo akajagalo konna naye kola byokola nze nyina byenjagala ebbaluwa eno gyawandiikira mutoowe mu mbeera gye yalimu kubanga yafuna n'obudde obuwandiika ebbaluwa n'ozosobola okutebereza embeera eyaliwo w'ofunira n'obudde obuwandiika ebbaluwa ebbaluwa gye yawandiika yagamba bweti Reverend Father Henry Kyabukasa Bukalasa Seminary ebbaluwa eno gye yali eraga era ng'ono ye mutoowe gwe yali agenda maaso n'okubanga awandiikira yamugamba nti ow'oluganda olwaleero Februari nga 3/1992 ebbaluwa eno lwe yagiwandiika n'amugamba nti nfunye omukisa gwa njawulo nkyaliddwa omugenyi ayitibwa Saidi Bongo oba Bingo era n'amugamba nti agambye azaalibwa lukunjiri yali mu Katuliki mbu naye yayingira amagye ga 1972 era olw'okwagala okukuzibwa nti amagye ga mini ebiseera ebyo okukuzibwa wateekanga oba ebiseera ebisinga walina kubanga musiraamu oluno n'ofuna ranka eya waggulu era nagamba nti yakuzibwa oba era ayagala okubanga akuzibwa yafuna erinnya ery'ekisiraamu oba yasiramuka oluno n'afuuka Saidi Bingo oba Saidi Bongo ng'abamu bwe bagenda maaso n'okubanga bamuyita teyakomaawo yayongerako ku bbaluwa gyeyandika n'agamba tekikomyawo angambye nti ajja kunzita era n'ebyokunzita abindaze kwegamba be yagenda okumuttisa nga weebiri tebyetaaga kwogerera nti oba kakati ogenda kunzita naki ogenda kuntuga aa ng'ebyokumutta abirabako awo n'amugamba nti n'ebyokunzita abindaze kyanvunaana ayagala Pulezidenti Museveni amukwasa abantu basatu ab'omu Kampala omwo bw'ataba mukwasa Siria nti yali ayagala Pulezidenti Yoweri Museveni abeeko abantu basatu baamukwasa nga bali mu Kampala era singa taba mukwasa aye Kalidinali Emmanuel Wamala ebyo byali biwedde n'agenda maaso n'agamba nti mu ofiisi yange yayingiddemu ku 5:00 oba ku 5:00 era komekome yawadde 8:00 kati mpandika ku 10:11 ez'olweggulo n'eddakiika 10 kyeza nti ebbanga lyali liweddeyo omukulu ono lyeyali agenda maaso n'okubanga awadde obanga ligenderera ebbaluwa eno yagenda maaso n'okubanga ewandiikibwa wano mu ofiisi ndi bulungi nnyo tanziyiza kukola mirimu gyange kinnyambye nnyo kubanga tewali antaataaganya kwegaba bali mu ofiisi babiri nga tewali namanyi kigenda mu maaso teyamugamba nti oba ki teyateekawo mbeera yakujagalaza nawo gundi awambye aa yabikwata mpola era bw'atyo n'agenda mu maaso n'agamba nti tanziyiza kukola mirimu gyange kinnyambye nnyo kubanga tewali antaataaganya mpisa ise mu bintu bingi ate ne nfuna n'omukisa okuddamu okutereeza ekiraamo kyange mu ddembe kwegamba yamwana omukisa oguddamu okulaama awo badde olina eddaami naye giterezemu kubanga muna ogenda kufa nga yeteyitiredde kwegamba nga tewali mbeera yakusika muguwa era agamba nti yakikola mu ddembe bwe tuba tulizeemu oba yamugamba bwe tuba tetuzeemu kulabagana weeraba weebale kubeera muntu wange omulungi nsonyiwa bye nnakuyisaamu obubi ne bye nnakunyiizaamu olwo nno Kadino Emmanuel Wamala yeetondera mutoowe kugamba singa wabaawo ebyamusobako amusonyiwe era waba yamunyiizaamu kugamba ensonga ezo basobole okubanga amusonyiwa era yamugamba ndabira abeeyo bonna naddala mangadalena Sidona Nesterio
Covina, Nangona, John, Agiripina, Navalala, tulisisinkana mu ggulu, n'ateekako omukono Emmanuel Wamala, Archbishop. Eye baluwa gye yawandika mu 1992, essaawa eno mukulu n'alina emyaka 94. Kwegamba kyekyaliwo. Saidi Bingo bwatyo olwamanya bino nti awambye Kadino Wamala yanoonyezebwa era yasalibwako. Ekyaddako omukulu oyo eyali azze n'ebigendererwa ebirala yeetulisizaako bbomu, obulamu bwe ne buvaawo, obwa Wamala ne busigala Kadino. Nze Salina Sifa.